Yes, for additive jimbandiza kadekano mwasuze mutya mwasibye mutya nenda kusaba ho subscribing ate onyigene kale SB4 media Akiguddeko Nazaala we kyamukoze kikambo nenda kwa mikuruzako byonna masa osonga ate ne ajati kulufumu muzaata oba ajati kulufumu gumisiza takyali kulufumu muzaata kubanga bali bayawukana dda ate omwami yafadda Esawa zino yafuka mukyala wa Akram gumisiriza munango nako olwaliro bakuziza anniversary yaabwe era nga muna ebifaananyi bitambula mpolampola ku social media bagita fa additive subscribe button gene kale ajati ku lufomu munange akuziza anniversary n'omwami we amanyikiddwa nga Akram agumisiriza bagamba nti happy second anniversary today gumisiriza to the Gumisizaazi ajati Kulthum and Akram. Nera abasinga ku social media omugambo gutokomoka abasinga bakyemera kunga bagamba nti omwami we tanyumirwa ngoye yava n'agamba nti bannange oba tanyumirwa ngoye oba anyumirwa nze mwami wange kati mwabamanyi social media nga bogimanyi omwami wa Kulthum muzaata bamwesibako nnyo mwami wa Simanyi lyamuza tobagimberedde kibannaye omwami wa ajati Kulthum gumisiriza amanyikidwa nga Akram gumisiriza bamwesibako nnyo yagamba mwabamanyi temujja kunsalyawo kiki nnyina kwagala nga amanyi social media nga bakwesibyeko omwami woono bamwesibako nnyo sobola ebiseera singa buli kantu akatuukawo konna bakazimbisa ensobi yonna gyakola bagizimbya ne bannene nnyo olwensonga tebamusiima Nebamusiima omwami wani wa ajati Kulthum era ne wabeera yambadde biki bagamba tanyumirwa ngoye naye nga bali ku second anniversary yaabwe olunaku olulwaliro bakozesa second anniversary yaabwe Kulthum kusane Akram gumisiriza bagita fa additive jimba tumedeka abali mu Ajumani comments Nazaala nga mugamba sibatumira ko batumedeka abali mu Ajumani n'abali Saudi Arabia mu kibuga Riyadh mbagamba nti muli bamanyi nnyo kubanga mugifollowinga wano mbani updates ezina value mbana mawuli agabagatambula okwetola eggwanga Uganda babali nnyo kubanga mumfollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyigane kadi bagita fa additive ensonga za anniversary ya Kulthum muzaata akusani Akram gumisiriza awa Kulthum agumisiriza erya muzaata ddyo bannaye ddyo simanyi kiki simanyi lwaki lyannemera mu mbongo abasinga ali bakozesa ku social media kwegamba nange simanyi lwaki lyannemera mu mbongo erya muzaata ate ng'omusajja bayawukana dda simanyi kiki eyo nga vudde nga nzikozesa dizeeno ewa SB4 media ona agamba nti nabino bikulu jjajja w'abalongo akikakasiza jjajja w'abalongo akikakasiza SB4 munange obulombolombo obwasose kubanga butuuka walina okugenda nakola ki na approachinga Nazaala we abakale obakale okumutuukirira okwaprochinga eri Nazaala we okumutuukirira abeeko ogugambo gwakola ki gwawogomolawo gwamoggola kuwemula abalongo obeera bazadde oba tomanyi kuwemula bo biba biganye era ababazaala nga bagamba nsiwemula ebiki Maama Fina amagezi ge yamuwadde bw'aba ayagala abalongo be okula obulungi nga beeyagaza abalongo kuba kuwemula nga beeyagaza mu buwangwa obwa Buganda y'engeri gye bitambula munnange era kye bayita okwalula abalongo oba okubazina badde gye bakyogeramu ndowooza kuba kubazina ebiseera ebisinga babikolera mu ziikasubi kugambye mukolo okuba gw'amaanyi nnyo naye nga Maama Fina yamugambye sooka otuukire Nazaalawo omukole omugambo omumokkolera omugambo bagita approach chupa bagita approach super kuba kutuukirira muntu naye ate ng'ogenda kumuwemula buwemuzi SB4 ge magezi Maama Fina ge yakoze ki ge magezi ge yamuwadde bw'aba ayagala abalongo be babeere n'emirembe ate nga bakula bulungi kyalina okubanga atambulirako nakibagamba nti abalongo bonna bono liwabeera abazadde ebisesinga emikolo gyabwe gisinga gitambulira mu bintu byakuwemula era emigambo oba olina okuba ng'ogiina mbongo ng'ogiina mu mutwe kubanga n'omukolo gwennyini ogw'okubalula kuba kuwemula kokako nakuba ngoma kuwemula nakuba ngoma era balina ekika nga ewammwe kiba kizibu ate omuntu okuba ku kika nga mu kika kyammwe temulimu muntu atazaalangako balongo
kiba kizibu ebiseera ebisinga era emikolo gye ate engeri gye gitambulamu mpaka nakaakati newankubadde abasinga bagenda bagidibyadibya naye si mirungi kugidibya oba olina okuba nga ogitambulirako abamu ebiseera ebisinga oluusi bamanyi okuyisaamu ennyo emikolo gy'obuwangwa amaaso n'okugiraba nga egitagasa naye munange gye bagitaka okukola ki gye bagitaka okuba nga giweebwa respect gyetaaga ekitiibwa ekyenjawulo gyetaaga okuba nga munange osigala ogitambuza olina okusigala nga okola ki ng'ogitambuza bulungi nnyo nga bwe gyali kuva nadda era SB4 Maama Fina kyamugambye bw'alina okugitambuza bw'atyo tajja kudda okuwanika mutwe ku mukono agambe maama ye emikolo engeri gitambulamu ati awo simanyi SB4 agenda kukikolera atya abalongo bazaala ebyo simanyanga nina ensonyi siwemula oba olina okubyejjamu boyi oba olina okubyejjamu oba olina okuba nga oli kugamba nga oli mukyamufu n'okubeera nga oli mukyamufu n'ogwamu ezo ensonyisonyi bwe bagamba nti moggola ng'omoggola wakati mu mikolo kati SB4 watidde wano genda ogamba Nazaala we kumugamba nga balina bokka babiri nakimumokkola kati ofunatuuka mu mikolo nga waliwo abantu bangi ku mukolo gw'okwalula abalongo anaakola ki anaakola ki ate ng'emikolo alina okugitambuza bulungi kubanga abalongo abo gye emikolo gyabwe emituufu gye emikolo gy'abalongo emituufu bagita Fadi TV gisubscribe atonyigene kale video ino gimpereka like mbebaza mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga batemedeka abali Saudi Arabia n'abasinze Bahrain n'abasinze mu ggwanga erya Oman mbagamba nti muli bakabi nnyo nsonga z'abalongo Maama Fina amwamagezi amagamba mukulu ssebo tukira Nazaalawo omukole omugambo omukole omugambo omukole omugambo Nazaalawo omukole omugambo omukole omugambo SB4 ensonyi alina nnyingi bambi gye bali kalaba n'ensonyi gye bali aba n'ensonyi nate ng'abalongo abaagala naye ng'ate oba olina okutambuliramu consequences zonna zino ziva mu balongo ng'oba olina okuba nkola ki ng'oba olina okuzifeesinga tulina kuskipingamu wadde tulina kuba ku kyo skippinga kyolina kubanga okola ki obaako ky'obuuka kyonna kyonna sijja kikola kankibuuke sijja kikola ekyo kijja kumuswaza temulimu byakuswala mu balongo emikolo gyabwe gyonna gyonna gisinga gitambulira mu kwemula naye oba olina okwejjamu okuswala bagita Fadi TV mbebaza mbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga munfollowinga subscribe atonyigene kale mbatomedeko abali Bahrain abasinza mu ggwanga erya Oman mbagamba nti muli batabu nnyo okubanga mugyekomirako subscribe ate onyige kale SB4 musajja watu asobeddwa Maama Fina amagezi gamuwa amugamba soko genda otukire Nazaalawo kola approach ey'amaanyi genda omugole omugambo kubanga akiraga nti binayo tambulira mu ngeri bwetyo Nazaalawo wabanga akyali mulamu olina okukola ki onokola approach oba okumutuukirira n'obako ekigambo ky'okubawo ky'omuggola kubanga obulombolombo bwonna tolina kubanga osobyamu wadde n'akamu oyinza okubako ky'osobyamu n'olyoka oyavuwala abalongo ne bakwokya eri abawakana abagamba nti abalongo tebookya abalongo biki munnaye nga tebannabakookyako kibula obuwangwa bwabwe bakitagana okukola ki n'obutambuliramu step by step ate tebirimu kuswala ne Nazaala oba okimukodde ekigambo n'okimugamba naye amanya nti munnange tuli mu byabuwangwa tuli mbolombolombo SB4 musajja wattu yasobeddwa dda Maama Fina naye tabiriiko ebyo yamugambye olina okumutuukirira ozanya gwe n'okuzanya subscribe atonyigene kale mbebaza mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga munfollowinga bagita Fadi TV gisigala nga ogyekomiddeko subscribe bulungi mwera